Webale nyo kusubscribinga wano kutho Buzz UG. Wabula abubanga tunaba kusubscribinga. Bade ngusaba nti kusubscribinge. Unyigene kukade. Osobole kufuna updates zizo na. Oba notifications zizo na wano kutho Buzz UG. Amanya Babita Fula. Omsajja Dr. Jose Chameleon avuddeyo na attackinga Bobi Wine Bobinyo mu interview emu gye yabaddemo ngenda kubanga mbikutusaako wano ku the Buzz UG edobozi lya Dr. Jose Chameleon ndirina wano ngenda kubanga likutusaako wano ku the Buzz UG ngabo okimanyi nti weekend iyo na Dr. Jose Chameleon abadde a trending nnyo oluvanyuma lokumuwa emotoka omusajja eyamuwadde motoka bamuyita Mr. Toyota omusajja ono aina sente nnyingi nnyo ndoza aka video akabade kasatulatinga mwakalabye au ku social media omusajjo ne yagambye Dr. Jose Chameleon nti wadamo mulaba ngayambade ebyo bikala kala bya ready agenda mutomera aveo wabula esawa zino abantu banji bakyebuza ono musajja abade ategeza chi echo kibuzo kikyali mu bantu nnyo wabula waliwe okirala Dr. Jose Chameleon chi yakoze yafukamide au mu ka video yafukamide ngageza ko kwebaza ono musajja Mr. Toyota echo na chalese abantu banji nga bebuza ono legend wafe lwachi afukamira wabula mudobozi lya Chameleon elieni na wanu ku the Buzz UG ebibyo na Dr. Jose Chameleon abyogedeko ekirala Dr. Jose Chameleon avuddeyo nayogera ku motoka ya Bobi Wine ngabo mukimanyi bulungi nti some months back Bobi Wine yawebwa e motoka and Bobi Wine naye yavayo na gamba nti eyo motoka yamuwebwa bafani be yes kati Dr. Jose Chameleon naye yebuziza ekyo kitegeza nti Bobi Wine naye bega oba chichi ebyo byonna bilina wano ku the Buzz UG mu audio jenge na kuwa choino kola subscribinga onyigene kukade tusobole kubanga tuta tambulira wamu osobola ku sharinga ne linge eno ne chaliwo nasobola kutegera kiche kitambula mugwanga amanya ababitafula webale nyo yakugaba nti bana Uganda chinazo libaino obudde bunji atenga bobi nyi abagama nti ebitaina makuru tibaina biwa makuru ate babiwadde nyama makuru muganda anya kutegeze nti zichineu sabu che chimana mna amanyo nasoma nti oli yakede nalawa ngabagamba kabino yafuka mide yakoza atya bobi ne unyati ataba zadde bobi nyine bakubiriza abana bakula ne mpisa nze mutima wuna atero kujewa fiwaka na abuza kuma mwange. Ni mutima wuna zeni mwe unya. Mutima tangu kulijewa jewa mama wange na abuza ka afuka mide. Echo chikula cha mpisa. Era mundungo ulio yunga echo kufuka mide. Echo tutenga nga sense kwejua labi wao. Bobanga wine chikule mide denga weta kumfuka mizi jango mpangi. Seze manyo kufuka mida. Na ukwe baza na ukula game pisa nungi. Akule by the way. Njaga natuwa ule mtu bini. Njaga natuwa ule politics. Ule music. Ulia gabi moto kaya wade muimbi we. Teya wade politician we. Ne wankubadde nga bantu basoseze ekintu manyibu na Uganda kirakigenda tufiriza ng'eggwanga lya wamu we try to politicize everything kati muntu wanakera nkya najjala ngamba nga wa UPC nangani nkwadde nyumba ekololo oba nkwadde nyumba nazigo you don't politicize everything ngamba nti tulekera politicize nga buli kimu kati ate nga mwagala tubere bea tuogere amazima nga tukwena okubeera mwe kenyini mwalaba ngangiza kukwegatta ku kibiina kya NUP ku bigendererwa by'abantu mwabi manya byonna tukogenda nga ku gate ye batutuka ine batugalira ne tutuka okubeera nti tugeza koko nditanga okubeera nga abesibako nikirabika nga struggle eyabwe bonga bo kati woga babobi wai ni then gino ze bobi wai ni mu mali yo zondike sigenda kwiso kwa watu atanjagala mfuna bulungi ate ali mu struggle ze sizo nazo tuwali tulabiye ko ne mandela wali wa Steve Biko waliyo ba banji so buli omwa struggle ngire wakola ki wali kasoro bange bigendo ya fibi tumde tutwala mas obabali banda babanda chekugami ngatani ka interview ntiye kenyini principal yabaga nti bitana makulu to byachi kakati ate ye kenyini is chiche nyo kankubulizo ye chindo chiliwo omukulu ye kenyini principal bamuletia amaduka lwachi na yote mwana onyereza wayo naje yava kati nangu mwagizia jimpa de what's wrong with that kati bale se amaduka mwe kenyini mula wanga government ejikute jibanji milioni 317 something like that President Wegwanga kenyini na mkwati wechi sana mudize motoka ye. Kati hiyo ya walu we nkola gano watu wali. Bagami President Museveni ya kiyavukiza gani mwaka wajimudize. Bahino kwa waina wo communication ya liwo with somebody or somewhere. Bane, abantu bayina ebizibu nazemu nzemu ne bagambe ekigambo kino. Abantu bakulembeza mwe yalinga langi yalinga erinnya lye. Bwe ne waraji. Olokuwa nti waini aliawo. Oba bebe kuru mwana muto. Oba tugamandi liro pazo aba mwana muto. Wabaka nti bigi aya inaliso dene egwanga muligizo kutegere ebintu no kuinterpreting ebintu so si kugendia mu interest za abantu my brother mwe namwe nabanda babanga interest ya motoka nange ngabya ama motoka
nalinga bide kuize motoka nagabe motoka egaba nagabye nesi mu Robert jakutte nzira jimugulira njanta ngizwa na Uganda tili muntu yansimba ko chikomera chingama tikomao oba kumeri oli yake nagamu navude mu kibina neza mu kibina ekirala oluwendiba munsi ninge na tiwangeze America kwa na ine family yangi oluwendike na nimva munsi nga abantu alanga radio yava munsi. So njaga bana Uganda bateke interest mu bintu itwali gwanga mu maso. Nala mbira ba training inembera kuri ne muganda wanzi sina chakola. You know uliranga ekimuruka kya mukoze bubi nyo gendo no nyomu na omunyanya wizwo muguwa tunakusanga otu kubike. Kanguze ekibuzo Uganda chiche manja musically. Chiche manja I've done it everything. Neno kera nola mu Uganda lokuba mu ine futwali mu abantu abereyo. Abamu sija nganti banayigano nawe mulimu abantu abalungi era mwa bakwano banga bayine mitime mirungi abansabira mbebaza nnyonyo mukama namu abambire musingo okwaga ne mwa betima era namu mukama basasira basuse miyo jamu kulwa nsonga nti nokira ni bagaba nti kamilioni ali wano bakwano bayi bagula Rolls Royce yakuze bitia my brother tetsa gula Rolls Royce mugwanga limu bantu bakuba chifiriza muganda foi bali agula Rolls Royce nali ngule nyumba yange yoku mu USA najugule mitwala na mumwenda zigula Rolls Royce bro kati ateze sagala munteka kubigerera byoli kwakati waluwa aliye mbalala waluwa aliye kasese waluwa aliye London waluwa aliye Australia so kujama mwaka mwanti mwina ka design ke mwantu ngire chitete chenino kwambala.